إن الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. الحمد لله الذي خلقنا ورزقنا ولم يتركنا هملا بل أرسل إلينا رسولا فمن أطاعه دخل الجنة ومن أصاه دخل النار. ثم الصلاة والسلام على من جاءنا بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آل كل الصحابة والكرامة وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى في محكم التنزيل بعد بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين أن الحمد لله رب العالمين. ويقول مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم إن من أفضل أيامكم يوم الجمعة فأكثروا علي من الصلاة فيه فإن صلاتكم معروضة علي إلى آخر الحديث. صدق رسوله النبي الكريم أو كما قال صلى الله عليه وسلم. أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل. Abadduba Allah mwinna n'abazaana be abakunganye mu nnyumba eno ey'ekitiibwa wa anna almasajida lillah fala tad'u ma Allahi ahada. Bwayogera Allah subhanahu wa ta'ala mu suratul jinni sura ya 72 mu Qur'ani y'Emakka mugimanyi bulungi agantu anna almasajida lillah, zino ennyumba zange mwe muzimbe zammwe mu nsi mweyagalireeyo mulireeyo bye mwagala, naye wa anna almasajida lillah, emizikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala nagati fala tad'u ma Allahi ahada. Tetukolerangamu ensonga yonna okujjako okusinzaamu Allah. N'olwa ensonga eyo mbaniriza mu juma y'olwaliro twebaza Allah subhanahu wa ta'ala atukomezaawo taratan ukhra, omulundi omulala okujja okuba nti tujja okugatta etafaali ku ddiini y'owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuzze okujaddada imaani zaffe, tuzze okuzza obukkiriza bwaffe obujja, tuzze okwenenya, tuzze okuyunga oluganda, tuzze okwongera okutegeera min wajibaati diinina mu ebyo ebyatulaalikibwako mu ddiini yaffe. N'olw'ensonga eyo buli muntu asadde ejjuma y'olwaleero oli wa bbeeyi mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala, na buli atulaba bannaku zino ebigambo byalongooka. Ejjuma ogisaaza mu Amerika bakulengera, ogisaaze Saudi bakulengera, abaana baffe abawala babaddenga n'ennaku emabega eri babeera mu biyumba by'abawalabu omwo, abawalabu ne babafuga. Naye kati ennaku zino alhamdulillah butambi tubakasukira ne bongera okuguma. Juma nga zino olina gaseeka munange tetusaala. Nina omuwala Masitula ali Saudi Arabia, ali Madina, yaŋŋambye seeka muna akamala Madina emyaka 2 kitundu naye sisaalanga ku juma. Okuva lwe nava ewaka seeka, omulala yapostinga ku mukutu gwangaawo ku gundi yange ku peegi n'agamba nti seeka nombera ku dduwa Mungu ankomyewo mirembe nzire mu nsaale ku juma. Kati gwe Allah gwawadde n'ojja mu juma eno oli wa kitiibwa, oli wa bbeeyi, weebaze Allah. Si buli omuntu asaala ejjuma seeka. Na mukwano gwange Mustafa ali mu Ndeeba yabadde alina okujja wano olwaleero, naye Allah amugeredde ku makya bodaboda emukubye wansi okugulu ne kukutuka ali maziga, bamutadde mulago, aŋŋambye seeka sisobodde kujja gy'oli Allah ngeredde. Twebaza Allah subhanahu wa ta'ala akyatuwadde ekyengera ky'obulamu ne tubanga tukyassa basiraamu muve mu kuzannyira ku Allah subhanahu wa ta'ala. Mwalowooza nti Allah talina kyampadde mu nsi, siina kye nnina, omukka guzannya.
ajibukenye Masaka mu COVID bamuteekako silinda z'okusigeni 19 nga buli silinda ya milioni 1.5 eyo 19 eba yakagwamu Allah n'amujjula bamuteeka mu kidda Masaka naye gwe oli kugwa bwerere ng'ogamba nti Allah takuwadde n'olw'ensonga etulina okumulaza Allah subhanahu wa ta'ala ate batujja mu nnyumba nga zino batujja mu mizikiti gya Allah tufeeyo nnyo okuwulira ebitugamba kubanga kaseera buseera naye bantu bajja mu mizikiti dakiika 3 oli n'asumagira nga temusumagirira mu bibanda mani yaseno oli atuuka saa 8 nga gwa 9 n'amalamu essaawa namba asuli n'agimala omwo maalibi tasadde ne dhuhuri teyasadde naye ng'alola bw'ati n'olw'ensonga emulina okutegeera Allah nti wabbeeyi wa kitiibwa tumwebaza atuleese wano olwaleero tumusaba okusaasira n'ebyengera eri mukama waffe nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam rasulu yatukola bulungi nnyo mutume yatukola bulungi nnyo okuba nti yagumiikiriza ne yeeyisa empisa ennungi n'awangaala ne Allah we ne tusobola okufuna ku busiraamu olwaleero n'aleka nga atusabidde n'aleka nga yeegayidde Allah subhanahu wa ta'ala abasaasire mmwe mutume yani abasabira mmwe muli bakondomi be oba muli bakojjaabi oba muli baganda naye n'aleka nga alumwa nakyogera ne ku jjuma ewedde twabadde wa jjuma ewedde tulina gye twabadde gye twasaazizza owulidde saidi z'emakindi awo waliwo omuzikiti gwe badde bazimba nembagamba nti mutume hata okutuusa ng'agenda okufa ekyamuli ku mutima bantu ba ummatu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam naye abantu baba bagenda okufa oli ali awo atagala butagaza atagala alajanira sente ngenda sente omwoyo guvuddeyo guli wano gugenda kutuuka mu kifuba ali ku sente zange emizigo gyange bakyala bange mukyala wange gwe naakawasa mutume teyabirina n'abasajja abalongoofu tebalowooza byansi tubagamba mulekerawo okulokompokana n'ebintu by'ensi temulina gye mugenda bitwala esanda tekuli nsawo mutume agenda okufa mu Rabiul Awwal alumwa malaikatul mauti atuusa mbuuza nti owange nkunonye amugamba nti kaifa ahli ummati owange ontwala olwaleero naye abantu bange bagenda beera batya ahli ummati abantu bange ngenda baleka ntya mwe nga mwe mukabya nabbi Muhammadi kyokka bwayogerwako temumusaalira nabbi Muhammadi akaaba kulwammwe mutume sisadda abuuza bwe mugenda okuwangaala mu nsi alaba yawmal kiyama mugenda kubeera mutya n'ebisobyo mulina mmwe singa mutume yagenda otuwolereza mu maaso ga Allah toyina bwogenda kunnyonnyola mu ng'otya kobeere ng'okola ibada efaanana etya ffenna tuli bakendeevu mu nsi ebitusobako bingi mubimanyi ibada tukola naye n'ebisoba bingi mutume yagenda okulaba tetuyinza kuwoza mu maaso ga Allah kati Mungu singa atandika naga nti Mustafa Ahmada Nubuwati Sumaya ngenda kubala kiyungo ku kiyungo oyinza okumalako tosobola seka tosobola nagamba nti ngenda tandika kubala kiyungo ku kiyungo biki bye wakikozesa mu nsi bwatandikira ku liiso oyinza okumalako gwe amaaso nga gatunulira ebinene kyala nakuyitako si wuwo ayambadde anyiridde nga nabbi yagamba toteekangayo eriiso eryokubiri naye olinonga nti wallahi ono kino tekyebereka n'alikwata n'aliteekayo astagfirullah Mungu nsonyiwa neyenenya ku ekyo nenkeera nakola ekyo naluli nakola ekyo Allah ng'akubaza eriiso oyinza okumalako akubala obwereere bwo Allah gye muyita temumanyiyo akubala emikono gino gye gijja sente abasinga obunyumanyi emaali yaffe gye tugijja erimu ebinene bingi erimu n'okulayiralayira wallahi billahi tallahi nakiguze gumu 2 nfunako nusu olumpa gumu 3 naye nga bakiguze 2500 namalako otya mu maaso ga Allah kati mutume n'agamba nti anja bawuliriza mutume n'atwagala Allah n'abaagala Mungu yabaagadde mmwe muyise emikono mu maaso Allah abaagala abaddu ba Allah subhanahu wa ta'ala
tulengera covid bwabadde atukubye naye Mungu n'agata abaddu bange abakozi b'emirimu emirungi muddeyo mutandike okunsinza mwenna mwakomyewo lwaki mwebaza Allah Mungu n'atukomyawo n'olw'ensonga eyo kuntum khayra umma mutume yatwagala nnyo n'atusabira Allah atwagala okusinga emirembe gyonna Mungu namusaako aya namugamba nti kuntum khayra umma abanga abasiraamu abeeruzira abaami n'abakyala kuntum khayra umma kuntum khayra umma kuntum khayra umma mwe kibiina ekisinga obulungi maaso ga Mukama Katonda ukhrijat linnasi ekyagibwayo eri abantu ta'muruna bil ma'rufi mukubirize empisa ennungi Mukama Katonda ziyayigera ng'ayita mu Qur'ani ta'muruna bil ma'rufi mweyise bulungi mweyise bulungi eri basiraamu bannammwe mweyise bulungi eri emiriraano gyammwe mweyise bulungi eri ab'eŋŋanda mweyise bulungi eri abakulembeze mweyise bulungi eri bakulu bammwe ne bato bammwe ne bakadde bammwe Mutume yabisomesa abantu emadiini osiba Nabbi Muhammad byonna yabikola agenda okutusomesa ebyo ng'amaze okubikola Mutume teyasomesanga kintu kyatakola bwe yajjanga okusomesa swaburu obugumiikiriza Mutume yali mugumiikiriza ani asinga Nabbi obugumiikiriza kummwe Nabbi nga yagumiikiriza mujjukira abasajja nga bajja omutta Makka bajja omutta bawagadde ebiso babirina bagatugenda kumumalawo olwaleero Mungu namusiza mizairo namugamba someeyo ojja kubayitako nga beebase nga basumagidde ali ku ddiini yammwe mmwe Mutume nasigala nga bw'amazima ebbanga lyonna Nabbi yasigala ku mazima nawe bamunyigira yasigala ku mazima Abu Lahab yamulumba mu butale e Makka namugamba koddemu okusaasanya Katonda ngenda kukwasa ebigere namugamba nti namuteekako ekijja ne kyabika ebigere bya Mutume ne byabika ne vaamu omusaayi kubamu nasigala ku mazima tebakomye okwo utiba amuhiridde ebyenda by'eŋŋamiya ebivundu bya nnaku 7 biwunya n'agenda n'abijja kasasire ruzira n'abijja kasasire ekitintale n'agamba nti olwaleero n'agenda n'abimuduggulako bw'ati ng'ali mu swala Nabbi Muhammad n'abeera wa mazima n'abeera wa mpisa n'ayunga oluganda n'abakubiriza okuyunga oluganda n'abakubiriza okwagalana abange kuntum khayra umma mwe kibiina ekisinga obulungi ewa Allah ne maaso g'abantu Mungu agamba nti ukhrijat linnasi abange ekyabaleesa mu nsi eno Mungu teyabaleeta kukola lugambo Allah teyabaleeta kuttiŋŋana Allah teyabaleeta kukola nsaalwa Allah teyabaleeta kulogaŋŋana Allah yabaleeta ta'muruna bil ma'rufi mubeere nga mulagira empisa ennungi mu nsi n'okweyisa obulungi nga Nabiyuna Muhammad yosanga abasiraamu olwaleero nga Mustafa tabuuza swale osanga Azizi ate nga yapangira Ahmad omutego akalipo byebiri mu nsi nga ate Nabbi yaleka agisabidde ensi yali nnungi ebbanga lyonna ate mujjukire nti eno ensi si yammwe eno ensi Mungu yabateekamu nteeke yabasikiza nsikize naye abantu bali mu nsi bagiriko beeyisa ebikolwa ebibi balinga ensi eyaabwe gye babaddemu gye batajja kuvaamu naye mutuufu mujjukire nga Allah agamba abamalayika n'abagamba nti inni jailun fil ardi khalifa abange ngenda kuteeka mu nsi omusigire bamalayika be baali mu nsi muno nga basinza Allah bamwogerako yusabbihunahu wa yumajidunahu wa yukabbirunahu bamwogerako bakola buli kimu nga tebasubya Allah Mungu n'abaagala mmwe n'agamba malayika nti inni nze Katonda wammwe yabatonda jailun fil ardi khalifa ngenda kuteeka mu nsi omusigire kaalu bamugamba nti atajalu fiha ogenda kuteeka mu nsi eyo mayufsidu fiha abagenda ogyonooneramu wayusiku ddima abayiwe n'emisaayi temwalaba ekyabadde Mengo temwakirabye ensi abantu okwagala ebyedduniya n'obutawaŋŋana bitiibwa n'obutasaasirigana obuli mu nsi mwalaba ebyabadde Mengo wa bodaboda just akolobodde emmotoka ya mwana Adamu owulidde ne badda ku bbali beesootinge ono agamba nti okolobodde njagala emitwalo 5 ow'emmotoka owa boda amugamba nti owaayi nze 5 sigalina owulidde ninamu 10 ababodaboda abadde 3 baweza 4 baweza 5 baweza 6 abantu ne bajjulawo embekuulo nefuuka embekuulo ekibadde ekyo ne kigejja eyabadde afuga emmotoka musiraamu ya Azizi
owulidde atabuka nabano batabuse okukakkana naye abasaitwani zamulinye bulinya Mungu yasinga okumanya avuze emmotoka n'awalula ate atamutomedde amuwaludde engeri ensi bwetakyalimu kisana kusaasira n'amuwalula mwabirabye ku mawulire byabaddeko mbalaga ensi nti si yammwe mbalaga ensi tekyalimu kisa yadde obusaasizi nga nabbi yaleka abanga abantu babivaako dda nabbi bye yasomesa twabivaako omuntu munno owalula otya muntu munno mu mmotoka wansi n'omuwalula anajana n'atuuka n'okwamulwamu engoye ne zivaamu n'osigala nga okulula nyamanjerere ku kolansi yensi mwe tuli twava ku nkola ya mutume sesallamu mwabirabye byabadde mmengaawo siwala nnyo natunuulidde akatambi ne ŋŋamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun wano we tutuuse akantu akatono ennyo akasobola okusolovingibwa ne basaakaanya ababoda ne basaakaanya n'abantu ne basaakaanya agiwadde omuliro abawuzi b'obunyama ne bawujja obunyama sajja akuludde omwana muganda musiraamu munne oba si musiraamu fesi tufaayo amukuludde afiiriddwa obulamu yalese bamulekwa alese namwandu ani agenda okuwerera abaana be tibakomyoko ababoda ne bamusimbako emisinde bamusimbyeko emisinde batuuka ate naye bamulemesa okweyongerayo kobonti katubakinge ku bbali eno emmotoka naye obulamu alina kunfiirwa ne bamukuba naye ne bamutta ate bwe bamaze okutta n'emmotoka nayo ne bagimalawo obusungu buyitiridde okunyiga ennyindo n'oginyiga nepaka lwoleeta omusaayi nti nja mumalawo n'ennyumba njejjewo n'abaana mbajjewo na buli kimu nkijjewo nabbi teyeeyisanga bw'atyo Mungu agambye nti kuntum khayra umma mwe kibiina ekisinga obulungi Azizi sente ozirina lwaki ofiirwa obulamu bw'otyo nabadde mbuuliriza ku Azizi yabadde mwaka akamotoka kayubbike nibanga nti Azizi sente yazifuna sente abadde nazo naye awaalirira okwagala nakana akatwale misikini abasajja baboda bambiyadde kale mulimu ababi abeeyisa obipwa nga banne ababoda mweddeko waliwo ababoda abalina gwe tulina okubagambako mweddeko muvumaganya bannammwe ffe boda tuzirinya naddala nga tugenda mu ddaawo nenno omwana mukwano gwange avuga boda mwana mulungi nnyo wampisa yaŋŋamba seeka tulina obuzibu waliwo abagenda ne batujjamu naye nga babisi balungi n'omusanga nga mukyafu n'omusanga nga awemula bawemula okufa odi abamu mubo n'omusanga nga awemula mu kkubo n'akugamba ekigambo ekinene olina akuyitako nakuba amazzi n'atayinira nakuyimirira ezo empisa mutume yazirina mbaka yazirina tiyazirina bw'osanga abatakisi bagamba nti seeka ababoda kyebatukola bw'osanga owa boda aga nti seeka abatakisi kyebatukola tizito tulina kubeeyisa mpisa nnungi mu nsi Azizi wuuyo akuludde omuntu afiiriddwa obulamu naye kennyini bamusse n'emmotoka eweddewo mu bintu ebyokusaaga kwagala bya duniya kwagala bya duniya abye redi yagibye abye olujja alubye abye omukonda gw'emmotoka agubye bannange mutume yabikolako ebyo yabiragira ddi abantu ne bafiirwa obulamu bwabwe ate n'ebikola ebyokutta bannammwe si birungi twayise bulungi mu nsi Mungu agambye nti kuntum khayra umma mwe kibiina ekisinga obulungi okulijjatira nnansi ekyaggibwayo eri abantu ta'muruna bil ma'rufi mubeere n'ensonyi mubeere n'okwagalana mubeere n'okwagala mu kifuba n'okusaasirigana musaasirigane wakati wammwe seeka omuntu oba oli mu kkubo owa boda boda kalabudde boda kikujjako ky'okuyimirira weetonde ekigambo kimu soli kimala nti mukama wange nsaba kunsonyiwa sitegedde mukama wange nziriramu ate naawe gwe beetondera topaapaala mugaye nti kale jangu tudde ku bbali tuteese ate bwabanga bakukoonye oba bakolobodde naawe tosaba sente nyingi muntu z'atalina oli owa boda gamba omwezi ndipootinga emitwalo 6 kati gwe omugyeko emitwalo 5 essaawa zino agenda gijjawa ate naawe yadde togirina jangu oyogere bulungi nti mukama wange okusinziira ku mbeera mbadde nsaba bwenti ne bwenti ne bwenti naye ababoda abasinga obungi mukoona emmotoka z'abantu ne mudduka n'abalala mutomera ababoda ne mudduka ate nga bangi bazibu bajja kulya bamulidde Azizi
bamulidde seeka maite ewedde emirimu afiiriddwa obulamu emmotoka eweddewo obulamu buweddewo alese bamulekwa alese famire mu mbeera ey'ekisaagisaazi bwekyo kutwalira amateeka mu ngalo nakubulwa mitima misaasizi mu nsi nakuva ku Qur'an. Kyova laffe ng'abakulembeze mu ddiini tuba tulina okufulumirira ebikolwa ng'ebyo. Mungu yagaana okutta omuntu bigayirira haki. Omuntu atta omuntu bigayirira haki naawe alina kuttibwa. Bamalayika bayogera ne bagamba nti atajalu fiha ma yufsidu fiha, ogenda kuteeka mu nsi omuntu agenda ogyonooneramu nga mwonoonedde mu nsi. Bwe tubagamba ebya Allah temukkiriza katojja balaba wano ng'ejjuma ewedde nga twakamaliriza esswala badduke bagende seeka ebya Allah tebakyabiriko. Allah asaasira abantu abakyategeera Allah tebakyabiriko. Naye nga mudduka mulaga wani agenda okungula ensi yewa Allah ogenda kwanjula ki? Malayika zagamba Katonda mayufsidu fiha, bagenda gyonooneramu bakole ebikolwa ebibi byotayagala. Waisiko dima bagenda kuyiwa emisaayi mu nsi yeeyo. Omusaayi temwagulabye Mengo, ab'ebijambiya mbadde tembawulira. Olina akeera ku makya okumanya ensi tekyali banne tweddeko ku bikolwa byaffe bye tukola mu nsi. Mubeere n'ensonyi, mubeere n'obusaasizi. Abakyala mubeere n'obusaasizi mu nsi, abaami mubeere n'obusaasizi mu nsi. Buli omu w'olisaasira ekitonde kyolaba kubanga kyagala obulamu nga gwe bwagala. Nitemulina kusaasira. Olina okulula munno wansi w'emmotoka ng'ovuga omanyi waliyo omuntu naye ng'ovuga onywedde omutima. Abalala ne bajja ne bakwata omu ne bamutta oli alaajala atulire naye nga gw'omugjamu eriiso. Gw'omugjamu eriiso, gw'omuyuza, gw'omubaaga. Ajja kujja kwekwasa mu maaso ga Allah bi ayi dhambin kutilati, wanzitira ki nali nkukoze eki. Byebyo biri mu nsi. Omuntu nojja kati ennaku zino Allah abadde atusaasidde olw'emirimu gyaffe gye tukola emirungi. Ab'ebijambiya ne baba nga bakendeddeko naye era nga mwebali emabegako badde bawandiika n'okuwandiika. Ffe ab'ebijambiya tujja eruzira tugenda kutema ku maka namba 2 ne namba 3 ne namba 4. Tetwagala ssente, tugenda kujja ssaawa 2 ne dakiika 48 obujoozi. Ate ne bajja ne babaaga ne bagenda. Obaaga otyo omuntu munno ng'olaba n'okubaaga ekisolo ente owulira nga wenna ogigumira naye n'obaaga muntu munno. Abalala mugenze mu basawo Abaganda ne babatuma emitwe gy'abaana abato bi ayi dhambin kutilati. Omwana agenda kwekwasa agambe nti owange wambaagira kinanga obulamu nabwagala nga bwaliwo bwetaaga. Byebikolwa ebiri mu nsi. Abange kuntum khayra umma, njagala obbawa amawulire gano mmwe bantu abasingwa okwagalwa mu maaso ga Allah muve ku bikolwa bye muliko. Ukhrijat linnasi, mwagibwayo eri abantu bonna. Kati n'omuntu n'obeera ku kyalo nga gwe musitaafu ate nga gwe mubbi gwatugomya abantu. N'obeera chairman ku kyalo nga gwe ajja akamada ng'ate gwe osayininga endagaano ez'obuyaaye gwe musiraamu. Waliwo omusiraamu bamuyita Sadaati ali esadiza empigi yatunze tanuulu emirundi egi 3. Tanuulu emirundi egi naye nga sigide muli wano kuntum khayra umma. Lwaki mulaga obubonero obw'obukkiriza ku mubiri ng'emitima mivundu? Mitima mivundu mwenenye eri Allah subhanahu wa ta'ala. Ebikolwa bye mukoze eby'okuttingana, okuyiwa emisaayi, obufere, obuyaaye. Bano abaana abali ebweru babaweereza ssente zaabwe ebbanga ddene ne mu mafera pooti zaabwe bakaabira okwo batukubira amasimu seeka mpokuddwa banzibye miliyoni 12 omufere. Naye nga basiraamu bannaffe seeka mutunda emmotoka zitalina kaadi ng'eri mikono 8 olina kunoonya takulaba. N'abona abalala balina ebintu byabwe n'amala emyaka 2 atereka ssente. Tweddeko ku bikolwa ebibi. Agambye nti kuntum khayra umma, mmwe kibiina ekisinga obulungi mu maaso ga Katonda. Ukhrijat linnasi ekyagibwayo eri abantu. Ta'muruna bil ma'ruf, mukole empisa ennungi. Negwe n'ovaano n'ogenda ewa Joseph n'omwewolako miliyoni 5 nga tugenda musasula. Kafasi musiraamu ani yakugamba? Batujjira basajja si basiraamu. Muyina ali awo mu kikubo musajja mugagga
bamuyita bamukazako mulangira musajja si musiramu naye akola nnyo emirimu gy'obusiraamu yaŋŋamba seeka nina kyenjala okugamba kirudde ebbanga nga kinnuma naŋŋamba haji oyo omulaba yajja nanneewolako miliyoni 10 seeka n'ezimu nali ngenda bweru kusibula ne ŋŋamba bw'aba nga haji yagambye abasiraamu bampisa nnungi kamuwe ssente seeka kati emyaka 2 agitambuuza bannange munaayogera mutya mu maaso ga Allah onajja otya gwe nojja n'enkofiira n'ejjumba n'ekkanzu naye ng'omutima muvundu twenenye tukola emirimu emirungi Allah gy'ayagala agambye nti watanhauna anil munkari mwewale nnyo era mukubirize nnyo abantu bave ku mpisa embi nali nsoma bukedde wiiki ewedde nensanga yali bukedde wali lupapula ki sijjukira bulungi nensanga mu lisiti y'ababbi be bakwata ekatooke 14 naye nga kuliko 8 basiraamu lwaki mutuswaza lwaki muvudde ku nkola ya mutume kwagala duniya nabbi yali mwekusa nabbi yali wampisa nabbi yali musaasizi nabbi yali mukwata mpola nabbi yali mugumiikiriza kyava agamba Allah subhanahu wa ta'ala n'agamba nti lakad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana muyina ekyokulabirako ekirungi maaso ga mukama waffe nabbi Muhammadi muyina ekyokulabirako ekirungi mutume yatta ku bantu in fact hadisi egamba nti ma daraba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam shay'an biyadihi nabbi obuwangazi bwe teyakwata ku muggo akube mukyala we wala khadimi yadde mukozi we mu nyumba nabbi teyakuba ku mukyala teyakuba ku mukozi teyakuba ku muntu yenna illa ayujahida fi sabilillah okujjako emboko yagijjangayo nga aliwo amanyidde eddiini ya Allah namuga tojja kumanyira Allah nakuba ne mubeera ku bakazi bammwe nga mukuba imani ne zibajjula mizikiti eka ne muddayo ne muboggola mukazi eka talina mirembe myaka eri talina mirembe muboggolera abakyala mubavuma mubalangira gye bavanga we bali abanaku n'ebirala bingi mubibakola mukyama alam ya alam bi anna Allah yara temukimanyi nti Allah byonna abiraba mpisa mbi kwonoona mu nsi mukyala n'abeerawo n'agumiikiriza naye ng'empisa gy'omuyisaamu si nnungi abala temuleka byakulya waka nojja n'ogulira baseekase kimanya emmere mu katale 2 kutuuka 5 naye ng'eko omukazi beeryankuta n'abaana ne mbaleka mu mizigo ng'ate sente muzifunye ezibazimbira ne mubonaabona mu mbeera embi bwe muteredde n'osalawo ogenda kuwasana kwendekuza mukazi wattu n'omuleka nnambe bwe mwabonaabona n'akaaba amaziga n'osanyusa abalala ng'abawo bali mu nnaku kuntum khayra umma mwe kibiina ekisinga obulungi mweyise bulungi mu nsi mweyise bulungi eri bakadde bammwe abala bakadde bammwe babonaabonera eyo wala gye bali eyo bali bubi tebalina munnyo tebalina sukaali bakaaba ate n'okukubira essimu ab'eŋŋanda mukola emikolo mingi nnyo muyina kampani zemukulimu n'emirimu naye temuli yadde owooluganda gwe waleeta akole abaana basenga abamwe bali eyo empale ziyulise abaana babakojja abamwe bali eyo bali bubi bali eyo tebalina kye balina naye okanya kusembeza mikwano gy'ogabira Abu Talaha yali mugagga e Madina aya y'okugabana ekka egamba nti lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibuna Mungu nasanga n'agamba nti lan tanalul birra tojja kufuna byoyagala mu nsi eno hatta tunfiqu mimma yuhibbuna okujjako ng'owadde ekyosinga okwagala aya bwe yakka Abu Talaha n'agiwulira n'agamba nti ya Rasulallah Mungu bw'ayogedde mukama wange nina ennimiro eri Bayiraha waliwo ennimiro yali Bayiraha ku nnimiro za Abu Talaha yali asinga okwagala n'agamba nti ya Rasulallah ennimiro y'entende eyo ngiwaddeyo mukama wange egende mu maaso ga Allah bw'abanga bw'alagidde bo bawangayo birungi tebalinga mmwe abaleka emitwalo 5 mu nsawo n'owaayo nusu 10 ate n'osaba tengi nti bampe 5 mutume n'amugamba eyo ennimiro gy'osinga okwagala nti ye ogiwaddeyo eri Allah nti ye anti Mungu yayogedde bw'abanga ayogedde Allah nyiza okujeema tebajeemeranga Allah subhanahu wa ta'ala bawuliranga nabbi nga mutume bawayogedde bakola bukozi n'amugamba nti naye Abu Talha kyogenda okukola ennimiro eyo omulimu bulungi gw'obadde ogwokoze okugiwa Allah naye emaali eno gigabira ab'eŋŋanda basobole okufunako baleme kusumbuwa lwaki mutume yamugamba ennimiro ye Bayiraha ng'ebala okufa n'amugamba nti kirungi kyokoze naye
gigabire al akrabina abantu baba kuli okumpi abenganda bajja kunyiga bajja kwekwasa maaso ga Allah abenganda bali bubi Mungu abawadde sente buli kimu kikoze abantu mbatutte Makka mubatutte muumula naye nga mu Luganda lutimuli n'omugu wali otutteko Makka mu Luganda lutimuli n'omugu wali ogulidde kilo y'ennyama mubayitako mubakuba bazzi makubo kuntum khayra umma mulongoose muve ku bikolwa ebi Allah byagaana mudde ku bikolwa ebirungi aqulu ma tastaghfirun nastaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah alhamdulillah baduba Allah n'abazaana abami n'abakyala twala kumaliza ebigambo bino olwaleero aya ebaddemu gye tulabye ne tulaba ebyokulabirako aya zibadde bbiri aya esoose Mungu agambye nti kuntum khayra umma abange mu abantu abasinga obulungi mu maaso ga Mukama Katonda ukhrijat linnasi abanga abaleetebwa eri abantu ab'ensi eno ta'muruna bil ma'rufi mweyise bulungi watanhauna an munkari muzirize empisa embi mu nsi muno muzirize empisa embi muzirize empisa embi bannange mweyise bulungi ku mirimu gyammwe ababoda mweyise bulungi ku boda zammwe abatakisi mweyise bulungi mu takisi zammwe abali mu maduuka mweyise bulungi ojjawo obulamu bwa munno olwaleero enkya naawe tolina bulamu mujjukira abasajja nga bagenda okutta mutume Makka bamukolera olukwe Mungu nassa aya n'agamba nti afa inimita abange ye bwe banakutta ne bakujjawo afahumul khaliduna bo banasigalawo kati gwossa omuntu okay Mungu yatta naye gwokoze oyambyeko kukutta omuntu gwe nkyo naasigalawo onaabeerawo Mungu ono alina enkola yeewuunyisa tubadde mu nsi muno nga tulina abantu betwesigamirako mubaddu empologoma ennene mu busiraamu nga ffe tugamba kale kaba tujonge seeka muzaata anaayogera aliruddamu ne bakola ebinene mu nsi ne tugamba seeka muzaata ajja kuvaayo akyogereko basiraamu ne bakola ebinene ebituswaza kati jjako ezo nalabye akatambi waliwo sibayaseekawo malwoyo mbu omukyala yagenze yamulombera edduwa mbu ate n'amuwandiika edduwa ku bbeere kuno inna lillahi wa inna ilaihi rajiun ensi mugiraba ebirimu mutukoze bubi nnyo abantu abali mu nsi mwe abagyononeramu mwe mutubonyabonya kolona najja ebizibu ne bijja bikolwa byammwe ebibi ebyokusalako abantu obulago n'ebijambiya ebyokululira abantu wansi mamotoka ne bafa ebyokuba abantu nga abakubba ebisolo nga balinga abataagala bulamu kyokka nga temuyina swala temuyina zaka mu mizikiti temusaala kati nembuuza ewa Allah ogenda kwanjirayo bijambiya afa inimita abange bwonotono afahumul khaliduna gwoli wakusigalawo gwogenda gikungula abantu baagala obulamu mweyise bulungi mu nsi mukole emirimu gya Allah watuminuna billah bintu bingi ebyetaaga okukolako bintu bingi ebyetaaga okukolako emiziki temuli kulaane nina gye nabadde abaana basiramusa sayidi eyo ngenda gendayo ku sandi olidi bali eyo balinga ebikumi emu tebalina mmere yasaluna tebalina ekulaani tebalina neŋŋamba bannange mu nsi abasiraamu abagabanga balagawa bantu bonna eddiini abasinga obungi eddiini bagivaako dda bali mu nsi oli agamba nti kasita nfuna omutwe gw'omwana wa myaka egi mba mmaze okugaggawala ne buli yagaggawala nga yamalanga kusala nk'omwana mutwe bi ayi dhambin kultirat agenda kujja mu maaso ga Mukama Katonda akugambe mpa ensonga lwaki wanzijjako omutwe ogenda mugamba ki lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana mwine ekyokulabirako ekirungi nga mukijja ku nabbi Muhammadi nabbi yali mwesigwa nabbi teyakumpanya nabbi teyayaya bantu
nabbi teyali mufere nabbi yali mugumiikiriza yali wampisa nga ne bwojja ng'oli mu kyafu akukwata mu bukyafu bwo ne bwojja nabbi yakwatanga ku baana abato n'abasekera bw'ati n'abasaddaakira n'abakwata mu mutwe n'abasiimula mumuggolera bamuggolere ne bajja ku mikolo abaana abato mu abakulu ne balya ng'abato batudde wali bayala ne mutakwatibwa na nsonyi. Empisa ennungi n'obusaasizi mu mitima n'okwagalana kwe kugenda okuzza emirembe mu nsi Mungu addemu atwagale atutuuse ku bitwetaaga. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim innaka hamidul majid. Allahumma an arba'ati khulafa'i rashidin minhum Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali. Allahumma izzil islam wal muslimin wa dhill shirka wal mushrikin wa damir a'daka ad-din. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Muwanike mikono tuli mukusaba Allah tulina ebizibu buli omwali n'ebikutte mu kimanyi olunaku olw'ejjuma yaluteekawo Allah nga lwakusaba kuteekayo nsonga zaffe naye bagenda ne basabira eddwa ne muteeka emikono wansi abalala ne muzinga n'okuzinga nkusabira bugagga na buwangazi tosaba Allah. Nabbi yasabanga Allah n'awanika emikono n'enkwawa ne zituuka n'okulabika. Muleke kwekuluntaliza mu ddiini ebyo bintu bya sunna tebirina obujulizi. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma innaka afuwwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma lakal hamdu shukra wa lakal manni fadla wa anta rabbuna haqqan. عليك توكلنا وأنت رب العرش الكريم. اللهم اجعلنا من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل بلاء عافية. ربنا ظلمنا أنفسنا وظلما كثيرا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أقطع دابر الفساد والمفسدين في بلدنا خاصة وسائر بلاد المسلمين. اللهم أقطع دابر الفساد والمفسدين في بلدنا خاصة وسائر بلاد المسلمين. اللهم أقطع دابر الفساد والمفسدين في بلدنا خاصة وسائر بلاد المسلمين. أي الله وكتيوا watugamba tukusabe n'otulaganisa okutwanukula n'otugamba tukwebaza otwongere ebirungi ebitakuggwako. Tusaba Allah okkirize esswala yaffe ebisobye muyo obitusonyiwe ng'abatonde ate ebiteredde tulafuuba na kulongoosa gy'oli osobole otumalira. Ayi Allah tusaba otwongere obuwangazi obujjudde emikisa. Mungu abantu bano bazze okusala naye bazze n'ebizibu bazze n'ebibakutte mpwegaira Allah okkirize buli awanise emikono Mungu omutte ebimukutte oyongere emikisa mu famire zaffe oyongere emikisa mu mirimu gyaffe otukingirize taabu eziri mu makubo mufiira abantu abalala. Ayi Allah twongere obuwangazi obulungi otuggyeko ebikolwa ebyentiisa otuwe emitima egisonyiwa emitima egyekubamu emitima egyeddamu emitima emisaasizi emitima egyekusa emitima ebbanga lyonna Allah egirumirirwa bannaffe. Ayi Allah tukwegayirira otugire ebikolwa ebinene mu nsi ebitutiisa ne bireka abaana nga bamulekwa ne bireka abakyala abannamwandu ne bireka abasajja bassemwandu. Ayi Allah bitugirewo tulongooseze emirimu gyaffe kubanga mwe muva saddaaka ne tuwaayo mu kkubo lyo. Ayi Allah tuggulirewo otuwambaatire otugirewo ebizibu mu nsi ng'endwadde enkambwe zitalina ddagala ng'ono korona abungeeta. Ayi Allah omugyewo mu nsi yaffe osaasire bannayuganda bannaffe abali ebunaayira betutambula nabo ebbanga lyonna abalafuubanya okuteeka ettafaali ku ddiini y'obusiraamu nga bwe tubakoowoola Allah bajja Mungu bateekere emikisa mu buwangazi bwabwe. Abanoonya obufumbo obubawe abanoonya zigurini kadi ozibawe abanoonya obutuuzi obubawe abanoonya emirimu ogibawe abanoonya ezzadde olibawe otulongooseze otufuule omuntu omu otuwe okwagalana n'okwesiima n'okulumirirwagana n'edduwa ezanukula ebbanga lyonna. Ayi Allah tusaba birungi bya duniya na jjana tusaba osaasire abafu baffe bonna abatufaako abali mu kabuli basaasire ng'abatonde Allah obabale olubalo olwangu mu jjuma eno tebasadde bali mu kabuli bavunda saasira abafu baffe Allah. Allahumma ighfir mawtana mutal muslimin warham mawtana mutal muslimin. Ayi Allah basaasire bayingize ejjana ey'emirembe bayanguze ejjana ey'emirembe Allah. Ayi Allah bateere kusangala mu kabuli zaabwe n'obwakaya kamu n'eddembe obateeke kabuli zaabwe rawdatun min riyadil janna ozijje mu hufrata niran. Ate naffe twantuuse okugenda Allah tutwale nga tulimu abo abasiimiddwa nga tukusinkanye. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sallam.